n'omwoyo wa Mukama. Twegatteko bwe yabambula, twegatteko bwe yawa Museeriya, twegatteko bw'akola ebyamagero, twegatteko bw'omwoyo ayigiriza, omwoyo awabula, omwoyo asomesa, omwoyo abikula ekigambo. Tukwaniriza n'amatya g'olwaleero Mukama. Totuleka ffekka eddakiika eziddako essaawa eddako, jangu otuyigirize Mukama, jangu otusomese, jangu otuwabule, jangu otubikkulire, obikkule amatu gaffe n'amaaso ag'omwoyo. Twagala kuyiga, twagala kumanya. Leka tutegeere amateeka ago n'ennono zo, leka tutegeere empenda zo Mukama. Taata, tunaagulumizanga erinnya lyo bulijjo nga tukuddisa ekitiibwa omwesigwa era omwagalwa n'amatendo mu Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Haleluya, haleluya. Kola bwoti bwe ŋŋamba nga nti haleluya mboga nti eme n'amaanyi emirundi esatu. Kama yebasi. Haleluya. Amina. Kama tumwebaza olwa obulokozi. We thank God for salvation. And we thank Him for the Church of House of Healing and Restoration Center. Because it's now on internet. We just have to go. Amen. We thank God for our pastor, Pastor Joan Lumo. May God bless you for standing in power. Pastoring is not easy. Some of us we fear it. Amen. We fear to bear the burdens of other people. Even carrying your burdens is a problem. What about for others? So pastors carry people's burdens and they take them before God. And then they repent for the things that they didn't even do. Even they are beaten for other people's sins. So we should clap for them. Amen. I'm Kathy Muksa. You love the Lord. Amen. I wasn't good at all. I'm only good by the grace of God. Amen. I can only be better by the grace of God. Some of you are naturally better. Amen. Some of your families are well off. They have land and they have never got saved. That one means they are better by nature. But as for me, I can only be better by the grace of God. I can speak this little English only by the grace of God. You went to school and you know a lot. Amen. But me, it's the grace of God. Amen. And because of the grace of God, God entrusted me with His daughter. Amen. Amen. That is the pastor. Amen. Only one. Amen. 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 By the grace of God. Amen. Amen. Akati olwaleero njagala kukyogera ku birabika ebikolebwa ebitalabika. I'm not talking about the visible things which are done by the invisible. Amen. Amen. Oba ebitalabika ebikolebwa ebirabika. There's the invisible which are done by the visible. The invisibles Ebitalabika which create the visible. Ebizaala ebitalabika. Ebizaala ebirabika. Amen. Basebo n'abanyama abalungi abaagalwa. Brethren, buli kyonna kye tulaba, whatever we see, kikolebwa ekitalabwa. It's done by the invisible. Kama yebazibwe. Amen. Kadde mwako. The invisible is done by the visible.
Whatever you see was done, the invisible. Amen. That's why the Bible says, the just shall only walk by faith and not by sight. And born again, you walk by faith, not by sight. If they tell us they say, but we shall go there. Amen. We will believe that. Amen. Amen. We don't ask many questions. Where is heaven? Where do you pass when you're going there? Amen. We just believe. Amen. So brethren, so the visible things are done by the invisible. The one you're seeing here, in my size, as you see me, no wonder. You can see me with your eyes. But there are some muscles. No. There are some cells that you cannot see with your physical eyes. That God joined. And you see me whole. Those body cells, when they're separated one by one, you cannot see me. Amen. And those body cells, on the physician see them by that microscope. Amen. Whatever you see so is made of the unseen. Amen. So we ought to be with faith we born against. Because faith, we cannot see it. We can't see Madame Sharon's faith. We only see the evidence of our faith. Amen. Faith is not seen, but its evidence is seen. Amen. Love cannot be seen, but the evidence of love is seen. Amen. That's why I beg brethren to love. Even if you say I love people, how many times? We cannot see it unless its evidences. Amen. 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 How is that someone has love? How can we see that Madame Sebuguzi loves her pastor? How can we recognize it? Yes. Galina kyamugwa ate ekirala gamugondera. Okay, alina kyamuwa, give something gamugondera and obeys. That's good. Tugendeko mukyandikibwa tulabe. Let's go to the scriptures. Abebulaniya Hebrews essula 14 chapter 12 someko olunyi lwakusatu lwokka. Verse 3 only. Hebrews chapter 11. Chapter 12. You are giving us 12. Because I said we preach together. Okay. Hebrews chapter 11. Olw'okukkiriza tutegeera ng'ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda era ebirabika kibyava birema okukolebwa okuva mu bitalabika. Ebirabika kibyava birema okukolebwa. Is it like that, Banana? You have Bibles. Where's the Bechiri? Can someone read us in English? Through faith, we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which were seen were not made of things which do appear. Amen. Amen. Come here,
agambye nti olw'okukkiriza by faith. waliwo asomayo mu Luganda atutereereze. Need a good reader in Uganda. Mukama yeebazibwe. Amen. 11:3 olw'okukkiriza tutegeera ng'ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda era ekirabika kyekyava kirema okukolebwa okuva mu birabika. Musomye bulungi. Ekirabika kyekyava kirema okukolebwa mu birabika. Tewali kirabika kikolebwa mu birabika. There's nothing visible that is done without invisible things. Tutegedde bulungi. Amen. Tewali kirabika kikolebwa na kirabika. That is done without the invisible thing. Buli kirabika kyonna whatever is visible kikolebwa kitalabika. It's done by the invisible. Era bw'oba oyagala ng'otunuulira birabika, and if you're looking at all those things which are visible, tojja kufuna birabika. You will not get the visible. Amiina basebo ne banyabo. Amen. Bw'oba ng'otunuulira sente, if you're looking at money olyoka ofune sente, and then you think you will get money, you will never get money. togenda zifuna. Mukama yeebazibwe. Amen. Bw'oba ng'otunuulira nnyumba, if you're looking at a house, olyoka ofune and then you nnyumba, get a house, tojja kufuna you will nnyumba. not get a house. Olina kutunuulira You have ekitalabika, to look at the invisible kikole that ekirabika. you may do a visible one. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Amiina abooluganda. Amen. Buli kyonna kye tulaba nga bwe mbagamba, Everything that we do see kyakolebwa kikola kitya? was done by the invisible. Kitalabika. Amen. Ekitiibwa kye bayita batya? Honor is what in Uganda? Honor kye kitiibwa? Ate respect. Okussaamu ekitiibwa n'ekitiibwa byanjawulo. Respect someone. Respect. Byonna byemu. Okay. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Honor is invisible. Ekitiibwa tekirabika. Amiina. Amen. But its evidences naye obujulizi bwatu ebikolwa byakyo are visible. tubiraba. Amiina. Amen. Era omuntu bw'akugamba nti nkussaamu ekitiibwa, And someone says that I respect you. Hallelujah. Amen. Wateekeddwa okubaawo ekirala kyakola. There ought to be something that she does. Naye kino ekitiibwa kyo tetusobola. But this honor, we cannot see it. Ate wisdom, amagezi, Wisdom, tosobola kale. we cannot see it. Amiina. Amen. Kakati tumala kulaba muntu by'akoze, So you have to first see something that someone has done. ndyoka tumanye amagezi. Then we know that the person is wise. Erinnya lya Mukama libaze. Amen. Amiina abooluganda. Amen. Kyova olaba basebo ne bannyafu, That's why ebiseera ebimu most times olwangawo okwogera, you should always delay to talk ne bw'oba naddala ng'oli mu bantu bangi, when you are in many people, kubanga bino by'ogenda okwogera because they think that you're going to talk. bye bidetermining obugezi bwo. They will determine your wisdom. Bayibuli kyeva egamba, That's what the Bible says. yanguwa okuwulira Hurry to listen ate okola otya? and delay to answer. Haleluya. Amen. Bayibuli egamba mu Bassekabaka ndowooza ekyokusooka The Bible says in 1 Kings nti Sulemaani yalina amagezi. that Solomon was a wise king. Kakati bye yakola bye byalaganga The amagezi. things that he did portrayed his wisdom. Ennyumba ye gye yazimba, The house that he built, ennyumba ya Mukama gye the yazimba, house of God that he built. abantu bwe baabitunuulira And people saw it. ne balaba amagezi. They saw his wisdom. The degree of giving Ekikolwa ky'okuwaayo kyo. Ekigala ky'okuwaayo kwo. The degree of giving Ekigala ky'okuwaayo kwo. is the visible evidence of the degree of loving. Kyekigala kyo kye tulabako mu kwagala. Kama vipi? Amen. Omuntu bw'agamba nti njagala nnyo ekkanisa, When someone says that I love the church too much, okwagala kwe tetugenda kukulaba, I cannot see her love. n'obungi bwako tetusobola And even its abundance. tulaba obungi bw'okwagala olw'obungi bw'ebikolwa
ebikiikirira okwagala omuntu oyo byaba akoze. We see only the actions that he has done. Feyo kategedde bulungi. Obungi bw'okwagala omuntu bw'alina eri ekkanisa. The man of love that someone has, how can we know? Stand up and say it. Obungi bw'okwagala omuntu bw'alina eri ekkanisa. Tukulabira ku bikolwa byakola eri ekkanisa. Tubirabira ku bungi bw'ebikolwa byakola eri ekkanisa. Bakubireko mu ngalo mu linnya lya Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bwe nagabagambye nti omubiri gwange gujjudde body cells. My body is full of cells. Obutalabika. That are invisible. Buli okonda. For you to see me. Ekino ekiti kino okiraba. Even that timber. Era baagatta Katonda agatta obuntu obutini ennyo. God joins just little things. Very small, tiny. In fact, not small, but tiny. He joins tiny things. Tiny particles. Which are unseen. No, and then you get the fullness of something. Amen. This power that we do see. There are some minor things. They walk through those wires. From Ginger, that is River Nile. Where there is oil falls down. And then they move through the wires. They come here in our church. So to see that it is there, how do we see? The light. Amen. The machines are speaking. But the things are little, few, or tiny. They pass through that wire. It's not like a straw, maybe they can pass through. It is a solid wire. It's a solid wire, amen. But they pass through it. That's why you know they are very tiny. Amen. They can move through that wire. And when everything is off, they cannot come. If they stop to come, then we say power is off. But if they are flowing, amen, power is on. So God, he has that principle. All the visible things are done by the invisible ones. Amen. Every visible is made of the tiny invisible. Amen. Amen. So brethren, let's go to Romans chapter 1. Romans Barumi chapter 1 verse 20. Yes. Kubanga ebibye ebitalabika. Okuva ku kutonda ensi. Birirabikira edda era biritegeererwa ku bitonde. Obuyinza bwe obutaggwaawo n'obwa Katonda we babeere nga tebalina kyakuwoza. Okay, can you read that in English? Romans 1:20. Yes. For the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Amen. Kati ebimu ebintu ebya Katonda byatonda ebyetalabika. All the things that he made which are invisible. Tulina ebirabika ebikakasa nti waliwo biri ebitalabika bye tutannalaba. We have the visible ones which give us evidence that they are invisible things. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amen.
kati batera ne basomesa omwoyo. So they preach about the Holy Spirit. Waliwo mu kirasi emu gye nalimu nga batusomesa ku mutima. Let's sing us about the heart. Kama yebasi. Amen. Somesa n'abantu omutima gulimu ebintu bingi. And he said the heart has many things in it. Okutabaamu bya Katonda kubaamu bya Setaani. If there are not godly things, then there will be only satanic things. Kama yebasi. Amen. Somesa oli yalina ekipande kinene nnyo. He had a big banner. Kachiriko omutima ogutalimu bya Katonda nga guli sayidi He had a heart without godly things. And even the other one for God. Kati guli ogutali gwa Katonda. The other one which was not for God. Nga gulimu embisi. It had pigs. Nga gulimu embwa. Dogs. Nga gulimu omusota. Snakes. N'ebirala. And many other things. Kakati ate nakuno ogw'obwa Katonda. And this godly one. Nga nakugulimu eby'obwa He Katonda. also had godly things. Mukama yebasibwe. Amen. Kakati wetufuluma class. So after the class, Sajja omu n'agamba ng'ate muweereza. someone, yet a minister told me, Naye nze sibitegedde omusomesa. I want to know what he has taught. Kubanga omutima gwe Because this heart, nze ngumanyi. I know it. Bw'ogusala When you cut it, osangamu emisuwa na they bisaala. find only muscles and blood. Nze embisi tezibeera. And pigs cannot be there. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amen. Kakati ebintu bino tetusobola kubiraba naye nga So we cannot see them, but buli kitalabika whatever is invisible kikola ekirabika. does the Buli invisible one. kirabika Every visible one kikola kitalabika. creates the invisible one. Amiina abooluganda. Amen. Bakolesaayi So Colossians essuula kulemu. chapter 1. Tutandikire ku lunyiri lwa 15 Let's begin from 15 ate n'olw'ekumi and 16. Abakolosaayi 1:15. Oyo kye kifaananyi kya Katonda atalabika, omubereberye ow'ebitonde byonna. Kubanga mwoyo ebintu byonna mu byatondebwa mu ggulu ne ku nsi, ebirabika n'ebitalabika, oba nga ntebe za bwakabaka, oba bwami, oba kufuga, oba masaza, ebintu byonna byatondebwa ye, era ne ku lulwe. Amiina. We can read us new ones of English. Colossians chapter 1 verse 15. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature? For by him were all things created, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amen. Ne Katonda waffe tetumulaba. So even now God, we cannot see You him. cannot see God with your naked Tosobola eyes Katonda n'amaaso ge ag'omubiri. because God is spirit. Katonda mwoyo. Amiina. Amen. Naye Yesu bwe yali wano yagamba When Jesus was here, he said, bwe muba mulabye nze if you have seen me, mulabye ani? you have seen my Father. Kati evidence ekakasa nti Katonda What gy'ali edifies that God is there? tugirabira ku Mukama waffe We Yesu. see Jesus Christ. Because the Bible says Kubanga Bayibuli he egamba is the visible evidence. kyekyo kitalabika, Jesus is the visible evidence Yesu ekintu ekirabika, of the unseen God. ekyo Katonda atalabika. Mukama yebazibwe. Amen. N'abagambye nti okukkiriza kwaffe kubeere kungi mu bintu bino eby'obwa So Katonda. let our faith be high in the godly things, Okulaba kubeere kutono. and let sight be less. Aleluya. Amen. Buli lw'okkiriza ennyo So if you believe so much, okuliyetinga ebintu mu ggwe you create many things in your mind abantu be batagenda kulaba that people will never see, naye ate nga bajja biraba. and yet they will see them after. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amen. Ebintu eby'obubi So bad things, byonna bikuliyetingibwa ebintu eby'obubi ebirabika the bad invisible things, nabyo bikuliyetingibwa eby'obubi they are ebitalabika. separated by the bad invisible things, So n'ebiri positive and ebirabika the positive things which are visible nabyo bitondebwa ebiri positive are ebitalabika. created by the positive invisible things. Mukama yebazibwe. Amen. Kati ki kye twagala So what do okuyiga? we want to learn? Tubeere nnyo abalokole Let's be born again. ababaako bye bakuliyetinga munda mu bulamu Born bwaffe again who create some things in our minds. nga biri positive. When they are positive, Bwe ngamba positive mukitegeera. mm, If I say positive, do you understand what I mean? I mean what?
Tegeza kiwengamba positive. Ebirungi. Things which are Ebyobwakatonda. golden things. Ebigattako. Which others Ebitatoolako. which don't Because deduct. positive is a sign of what? Addition. Amen. Positive is a sign of addition. Mukama yeebazibwe. Amen. Kakati tubeere nnyo munda muffe n'ebintu ebiri positive. So let's be with positive things. Abantu babeere nga tebabiraba. When people are not seeing Naye them, nga gw'obiraba. but for you see, Nga nze mbiraba. when I'm seeing Ekiseera them, kijja kutuuka. time will come N'abantu babirevu and n'abantu. people will see them with their naked eyes. Mukama yeebazibwe. Amen. Basebo ne banyabukamba bulira oyingira e Kampala n'olaba You can go to Kampala and see ebizimbe. buildings. Ebizimbe byonna byolaba ebiwanvu. All those buildings that you see, Ne those high bw'abeera towers. Mapeera House. Even if you see Mapel House, Amiina. Amen. Mwena mumumanyi. you all know that. Waliwo omusajja oba omukazi There is a man or woman eyalaba Mapeera who saw Mapel munda mu ye mu inside bwongo him, in his mind, nga teri akiraba. when no one could see it. Kakati nga ekitalabika kyafuuka So ekirabika. the invisible became the visible one. Mukama yeebazibwe. Amen. Era kati gwe nange ebimu ebituganye ebimu bye tulemeddwa okuteeka okudawuniloadinga birabike. It has failed me to download it to be Kivudde visible. kuba nti munda muffe tuganye okutondamu It's ebitalabika. because we have failed to create the invisible one. Bw'atakooye gw'omanyi. We're not made up, it's up to you. Naye bw'okowa otandika But okutondamu gwe you begin to ebitalabika. create the invisible one. Oba okitegedde. Yes. Tokowa bukooyi Don't oleka. get fed up and just Okukowa obukooyi nga tolina getting fed bitalabika. up without the invisible ones. Kiringa emmotoka etali mu mafuta. It's like a vehicle without It will fuel. go nowhere. Ekijjavako gyegenda. Kakati gwe teekamu amafuta. So put fuel there. Teekamu ebintu munda mu. Put things inside Ate of you. byatule. And you confess them. Mu Bayibuli muno sirabamu bantu baasirikira bintu. I'm not seeing people who kept quiet in the Waliwo Bible. abaabisirikira. Are they Naye even? Ibulayimu Mukama Even bw'amugambye, Abraham, God told him, nkutwala mu nsi. I'm taking you to a nation. Oza teyayogeraawo. Didn't he speak? Luti yali badde avuga tugende ffenna nga Would he tayogera. have told Lot to follow him? Naye nga kyayogedde kya buzonto. But it was like, Tugende mu nsi, genda mu nsi. go in the nation, Eyo gye ndikulaga. which I will show you. Ngenda kufuulira eyo eggwanga. I'll make you a great nation. Aleluya. Amen. Byebyogera. He spoke Nze there. ndaba ng'awo taata wa Ibulayimu I saw the father of Abraham, ne baganda bawe and even the brothers. baaseka They laughed. ne baŋoola ne bamuyita zonto. They called him a mad person. Kakati kano kagenda nti olugologole Now bumanyi going against you. okuwuzuuma kagenda Now kuwuzuuma. he's going to just loiter around. Mukama yeebazibwe. Amen. Kakati katuwuzuume oba nga tuwuzuumira mu Mukama. Let's loiter as long as we are loitering in God. As Kasita oba ng'owuzuumira mu Mukama long as you're loitering in wuzuumira. God, loiter in Jesus' name. Amen. Mukama yeebazibwe. Amen. Yes. Mm. Kati wali waffe wetubeera enakabugo So where we stay there in Nakabu, nawo nkooyeeko. I'm fed up of that place. Amen. Nkooyeeko. Amen. Omanyi waliwo obujulizi. Now there is a testimony. Obujulizi obumu butuuka ekiseera Some testimony reaches a time ne bubeera expire. and then they fade up. It becomes Obujulizi expired. obumu Some testimony, bwetaaga okuapudeeti you need to update your testimony. Amen. nga version gy'olina ngadde. You have old version. Ng'abantu abo baavaawo dda. People left that place already. Mukama yeebazibwe. Amen. Kati nze singa nzira ne mbagamba. So if I come and I tell you, Abooluganda Mukama yeebazibwe. brethren, praise God. Bannange neebaza Mukama. I thank God. Bansizeemu engatto. Someone gave me shoes. Haleluya. Ate Amen. nnungi. And they are very nice. Kati nze ku level yange. On my level, That one is like a not testimony. the chiringa chali bujulizi. Mukama yeebazibwe. Amen. Kati musumba enakabugo tugoobwewo. Pastor, let's get fed up of Nakahugo. Tukubeyo ekizimbe ekirala And we create another building muno munda. in our minds. Era bwe tutuuka tujja kukuba ekifaananyi. When we reach, amen, we shall Tujja kukuba create. ekipande tuteekemu We shall get abundant. master bedroom. We set the master bedroom. Ekifo ky'okusabiramu. Visitors room. Ekyabagenyi. Mukama yeebazibwe. Amen. Kitchen. Efumbiro. Library. Owosomera ebitabo byo. Mukama yeebazibwe. Amen. Oba osekaseka. Clap it up. Amiina. Amen.
nze kuba nkirengera. Me, I will be seeing it. Hallelujah. Amen. Katonda ono afuula ebitalabika The God who creates the things which are visible to be visible. Amen. Ekiseera kituuka. A time comes and people see it. Okwegomako. Amen. Obwavu bwo. Your poverty. Obwafala bwo. Obwafeeke bwo. Your fakeness. N'obukontoga musirikire. Control them inside you. Wano we muli tewali bafala musirikire. Here, there's no someone who's. You raise when I bow from here. You raise them when you are back. When you reach back. You ask the hawker something. You are resembling them. No one will laugh at you. So as they in the parliament, in those meetings which make a bill, I sat there. The maid, the journalists were there, the secretary was there. They are sitting with the MPs. As if you're equal. Also dressed in my time. Let me tell you this. If they tell you to go to a responsible place, do a rehearsal. Get 5 words. Then rehearse them. If they tell me to greet, I say this. Accent. Make a good accent. And they will think you learned. Only the thing that you rehearsed and the thing that you do speak. Don't go astray. Sasa winding up, I say, let's get tired of some things. Enough of them saying we are going away from there. Because the level where pastor is, she says, stop me because I'm going somewhere. Let it end in Jesus' name. Not because of the pastor you can be at home. Even at your home, let it end. When a man can drive you to your home, make an alarm so they can open the gate. You tell the person, sound, and then they will open the gate. Stand up and pray a prayer for 1 minute. Yes. Amen. Oli mulungi mukama. Oli mulungi ddadi. Sabisala ng'omugamba. Mukama nina byenkooye. Njagala ompeeyo ebirooto, ompeeyo okwolesebwa, ompeeyo ebitalabika munda mu nze, ebigenda okukola ebirabika. Katonda Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, genda maaso osabe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekimala kimala. Mugambe ddadi nsekereddwa ekimala, njogeddwa ekimala. Erinnya lyo liswasiddwa olw'obulamu bwange. Ge kaseera onyambe mu linnya lya Yesu. Oli Katonda akola ebirabika ng'obijja mu bitalabika. Mukama ebirabika sirina, yogera. Mugambe ebikwatibwako sirina. Sente sirina, ennyumba sirina. Taata empologoma ya Yuda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Watonda eggulu n'ensi nga tewali materiyo gy'okozeseza. Watonda ennyanja n'ensozi n'emigga nga tewali raw materiyo gy'osimye wonna wonna. Taata kabaka w'abakabaka kwali kukkiriza. Nange nzikiriza, yogera emyaka 5 mu maaso, emyaka 10, emyaka 2 Mukama. Njagala Ronald omulala. Yogera erinnya lyo tosaaga. Njagala Ronald omulala Mukama. Njagala ennyumba yange nga ndala. Ebigambo byange nga bikoma ku bantu. Entambula yange ng'ekyuse Mukama. Ennyambala yange ng'ekoma ku bantu Mukama. Entambula yange ng'ekuwesa ekitiibwa. Tondeka ayi Mukama. Weeyawa Yusufu ebirooto. Weeyawa Danyeri ebirooto ebitalabika. Leka nange mbifune. Ebigenda okuvaamu okulabika. Ebigenda okuvaamu ekitiibwa kyo. Ebigenda okuvaamu okulokola abalala. Weebale Mukama. Weebale Yesu. Weebale omwesigwa. Mu linnya lya Yesu.